Gyosinzira okubeera ng'otulaba olwaliro tuline Servant Constructors twagala okulambula egimu ku mirimu gyabwe egikolebwa tuli mu bitundu bya Manja. Manja abeera Buloba, Nsangi Town Council. Nsangi akyengera Town Council. Twagala okutunula egikolebwa tuline engineer Mukisa. Twali ffenna ku estate ya Kakola, ku project ya Kakola yali yakubwa plaster na finishing. Kati wano Manja twagala okubanga tulambula okutunulira omulimu nga bwe gutambula, gumaze ebbanga ki, gukoleddwa mu bbanga ki, kyanjawulo ki ekiriwo, bingi byennengera, lwaki basazeewo wansi kusoosaayo mayinja, buli muntu azimba ennyumba ennene bw'eti alina kusoosa mayinja, ekirala lwaki bakozesezza 99, ffe abakozesa buno obutoffaali obw'ebbumbu ba buno obu ordinary bu 250 bisatu tetukyazimba, tugenda naye nga twagala okusooka okukulambuza omulimu nga bwe gutambudde. Omusenyu balina kirege si bye bino eby'omusenyu guweddewo leetayo erefu, omusenyu mwaleeta gwenkana ki? Omusenyu twaleeta Sinotrack namba. Sinotrack. Ono Lwera? Lwera. Okay. Lwaki Sinotrack? Bano abata kyanjawulo ki ekiriwo nga tunaba na kutunulira project eno, kyanjawulo ki ekiriwo wakati w'ogamba nti omusenyu nguze Sinotrack lumu ne bano abaleeta obumotoka mitwalo 15 16? Kati njagala atuwulirize era tulaba kitegeere nti bano be baguza bali. Bw'ogula kali aba amaze okujjako ze yasuubudde n'amagoba ge. Bano be baguza bali. Kati buli bw'ogenda ku source tosobola kufaanagana ng'ono akifuna nga kiri third hand. Bano bagujja buterevu eri. Yes. Kati be basuubuza bali. Kati ekyo kyennyonnyola kyokka nti gwaguzemu katono ono aba yakusinga dda. Kubanga bw'abanga ono yaguza oli ate n'oli najja n'akuguza naawe teeberezaamu awo mbeera ki ebaawo mu ngeri. Kirina okweyongeramu. Sinotrack ebamu obumotoka buli bumeka? Ebamu obumotoka 14. 14. Bwe bajjudde bulungi 16. Osigala onaasevinga. Onaasigala asevinga. Project nene, nyumba eno yenkana ki obunene? Ennyumba eno obunene bwayo neetaaga ndoza kumala kufuna mpaka plan yako ndabe. Ebisenge birimu nga bimeka? Ebisenge bisulwamu 2 3. Anti ffe bwe bunene bwe tumanyi. Ffe bwe bunene bagamba olulimi lwe mutate. Tetulumanyi. Obunene erimu ebisenge bisulwamu 3, eby'abaana 2 ne master bedroom nga nnene nno bulungi. Okay. Mulimu eddiiro gye bayita lounge. Ye sitting room mu lulimi lwaffe. Kati mu lwaffe tugiyita lounge. Kati mu German bagiyita living room. Kati mulimu kati bye muzimbira kuno. Tuzimbira kuno. Kuba oli wa kamera tasobola kikwata bulungi naye nga kiriko kino kyennyini kye twazimba nga bwe kiri exactly. Tuyina bedrooms 2 zisulwamu. Bedroom zino 2 ez'abaana ziyina ekinaabiro ekizigatta. Ze zino ziyina ekinaabiro ekizigatta. Kaakati ate omukulu naye ayina ekinaabiro ekikye kino kinene bulungi. Kino kinene bulungi. Kaakati wano waliwo kitchen. Lyeffumbiro. Effumbiro eryo lirina akasitoowa kaalyo. Effumbi lino engeri gye libaamu ku kati twagala ate amanda gabeere muno. Gajja kwonoona ebintu. Waliyo kasitoowa kaalyo. Kati emabega waliyo ne veranda endala. Ya mbalaza ya shade bbiri. Ya verandas 2. Waliwo eno main veranda ey'omu maaso. Then waliyo n'eri ey'emabega. Then tuyina ne dining. Kati ennyumba yaffe okusigira ekifaananyi bw'etyo bwefaanana. Tuyina ewatuulwa. Tuyina ewaliirwa emmere ye dining room. Ewafumbirwa. Tuyina store oba etterekero mu Luganda. Tulina ekisenge eky'omukulu kya bwannakkuba kye bayita master bedroom. Then mulimu n'ekinaabiro kyamu kinene bulungi nnyo, kiri so special. Kinene bulungi, ayina space mwagira. Kuliko ne bu closet bwako bubuno. Buli kisenge kiri mu closet. Kisenge kirina closet. Okay, tutambule fena tugende tulabe omulimu nga gwo bwe gutambudde n'okwongera okunnyonnyoka. Kye nabadde mbuuza wano.
nti lwaki kubanga abantu abasinga ngenda okulanga ne bwaba azimbisiza 99 wansi asoosayo gano matoffaali aga bulijjo oluusi ag'ebbumba oba gano ag'ettaka lwaki wano kyanjawulo nti mwasazeewo kutandisa wansi mayinja client mwamubaliridde kibeera kya bbeeyi okuzimbisa amayinja? Actually kyoyita ekyebbeeyi ate kyekyalayisi nti okuzimbisa amayinja awo wetwamubaliridde kubanga eno ennyumba tagenda gisulamu mwaka gumu oba myaka ebiri bw'otazimbisa mayinja obeera wa ttima gw'oba tubaliridde kubanga olaba kiyinza okuba nga kiri ekiyingira ennyo mu nsawo ng'oguza amayinja naye ate mudda oba wakimala okusinga okuzimbisa obubulooka ne butandika okumulunguka kubanga twazimbisa amayinja olw'embeera y'ettaka bwefaanana ekifo kubanga nze ekibadde kineewuunyisa kuga nti ne bumulunguka ngenda kwoza nti buli yasoosayo amatoffaali gagenda kumulunguka. Kyovola nga n'abakumi ba pulaani bakola soil test bajja ku kifo ne bakitunulya ne bamanya kyetaagisa ki. Waliwo engeri y'akatobazi. Waliwo amazzi kati kibadde kya mutawaana mu mazzi obutazimbayo mayinja nti bw'ozimbayo amayinja ejjinja amazzi tegirina gye liri ne bwe gibeera emeka kati era ojja genda okwetegereza nti ku mayinja kuno tutaddeko bbiimu. Yo yaki bwe sissaako bbiimu ennyumba egwa. Kati okusinziira ku mbeera ffe wano we tuli. Buli kye mukola mukikola kusinziira ku kitundu. Otherwise singa tubadde tetuli wano wandibadde teweetaagisa kuteekako bbiimu ku musingi yandibadde yakwonoona naye ate kati si kwonoona yeetaagisiza ddala nti bw'oba togitaddeeko wano ekisenge osanga kyayabise. Ebisenge ebisinga bibeera ku lukalu bayisaamu bopayani naye wano tosobola kuyisaawo payani ziba zijja kukutuka nazo kuba wano weetaaga amaanyi agawerako kubanga waliwo engeri y'akatobazi. Waliwo engeri y'akatobazi akatonotono. Tuyingire ffenna munda nyumba ya bisenge binene kati eno ye shedi y'emu maaso nga lwaki temwakola ku mucaka okuwalampa nasobodde naye kati okukka wano kino wano wetuyimiridde kino lyeddiiro lya fuuti meka ku meka wano wona mugenda kufiringawo ttaka. Wano wona wagendawo ttaka. Mbadde neebuuza nti omuntu agenda kubanga buli kaseera abuuka bubuusi wano ttaka. Era gana amayinja gajja kuba tegakyalabika nga gali mu bitaka wansi. Fuuti meka ku meka eddiiro obunene bwalyo? Lino liri fuuti 15 ku 15. Liba ddene. Liba ddene. 15 ku 15 ddene bulungi. Bwe tuva mu ddiiro tugenda wano mu dining. Dining nga ndaba ng'ennene ku ddiiro. Maaso ge gatidde. Maaso ge gatidde. Linnyako ku kano ak'omusaidi. Kano. Bino byagumye. Basi. Kati eno ye dining wano. Dining wano. Era bw'okyuka bw'oti ndowooza tunuulire dining. Mutuula wano. Kativi kali wali. Bagiyita ennaku zino balabira ku 50 inch. Otadde wali. Entebe ziri wano. Bw'oyitamu nojja wano mu dining ng'ozze okufuna ku kyokulya. Batuula wano ne bafuna ku kyokulya. Bwe bamaliriza ekyokulya balidde ekyeggulo kati baba seera ebisinga ewaka balya kyeggulo emisana nti bakyate oyitawo abaana nga bayitaawo bagenda ewaabwe. Lindako bino bye bisenge by'abaana tusobola oku ebyo ebisenge by'abaana. Kino kya oba kya balenzi bawala ate kano akali wano kyekinabiro kye mbadde gamba. Ekigatta bano ono bw'ava eno akigendamu n'oli n'ava eri n'akigendamu. Ate sayidi eno kati sayidi eno yewaaka bwejungira nyinimu ne bw'aba ayomba na mukyala abaana tebawulira bayomba byabwe ne bweri bassanyu babeera mu byabwe. Omuzimbi w'omuwulidde mbwe essanyu eryaki mwe wamwe muba na ssanyu lyaki? Lindako kino kisenge kisinga eddiiro obunene kisinga
byenkana 15 ku 15 15 ku 15 olaba kana akagize wano okay keyongedde wali 15 ku 15 nakyo kakati wano wano ona wagendawo kati eno eringanga corridor it's a semi corridor bayingirira wano lwakuba musanze tetunabisala bulungi bayingirira wano nagenda wali bwaba ayigenda mu kinabiro ayitira wali wano wagenda batengena kubuza ayita wano nadda wali wabati wali privacy privacy eberawo nga wano wali blocked bwayingira abantu baba wano nga bali mu kulya mmere tebasobola kulaba wa mukulu tebasobola kuli wali ne bwaba nga wano waggule bwe wati amaaso agakuba wano agabeera wano wali blocked wali ekisenge wow wonderful ekinabiro nga kinene wano kya fuuti mmeka ekinabiro yino kiriwa kyekino kya 15 zemmeka 15 ze fuuti 5 fuuti 5 kummeka fuuti 5 wano ku fuuti nga 7 5 ku 7 5 7 8 kati kino kinabiro ki wano wote wali kibaawo wano wajja nawetera bwati bweri bakuba eno ye round about bukyukiro kati ne ba semi corridor corridor na but it's a semi corridor kaba katono ne kali werawe kali wali akabali ono nadde eno oli nadde eri bwe tuva wano tudda waliwo kino lino lyefumbiro tugende tulirabe lino lyefumbiro lyaffe kakati tetukaleseewo eno dining kati bwe tuva mu dining ebiriibwa mu dining bifumbirwa wano ebiriibwa mu dining biva wano kati ono ye producer w'ebigenda okuliibwa wali yafulumya wano akasitowa kewayogeddeko ke kano kenyimiriddemu akasitowa kakano okay wano eno ye wali manda matooke muwogo balugu nandigoya muno omwo then bw'ojja muno by'oyagala okukozesa wataddemu n'amatooke go biki omaliriza ng'olyoka ojja wano olaba wano kwata wano we wali egundi sinki mwe booleza kubanga bakuddirisa wakutopu yaabwe bajja kukola ejja kwetooloola bweti wakutopu ejja emaleyo firiji kaliwa kafiriji kali wano mulimu ginesi mulimu fruits wano bweti kati okuva wano worktop paka wano ne buno bukabini obo waggulu bukabini bubeereyo wansi eno ne waggulu kati abiri nga etterekero limala bulungi ne bwaba na suwaani mmeka kati ate eno ogambye store bweba store ate eno ruumu ki eno shade gye nabagambye ey'emmanju nti lwaki tuteeka shade emmanju abakyala ebiseera ebisinga emirimu gyabwe bagikolera mmanju si miryango emiryango watera nnyo okweggulwa nga waliwo abagenyi naye tewatera nnyo kubeera active kati mmanju bw'otamuwa shade oba omukotogedde n'ayita wali kati agenda n'akoma wali akoma kuli ku kikondo ne kuli ku kikondo naddayo wali n'agenda ne ku kiri ekyali kati ennyumba etunudde muno ennyumba yo kagwabe bwago nene ebibuuzo nyinanga bibiri lwaki 99 lwaki simatoffaali gano aga bulijjo nze ngenda ne ŋŋamba abantu nti emirembe gikyuka
bw'otayagala kukyuka na mulembe gujja kukyusa ojja kkubwa nedda gwe gujja kukyusa naye ojja kkubwa emboko kubeera affected ojja kubeera affected nti kati essaawa ya leero kizibu nnyo wano mu Uganda okutambula ku luguudo n'otasangayo 99 lwaki 99 katuyite lwaki 99 oyitawo ate nze ng'ogamba nti gwe oyitawo obanga gaa nti nze siyitawo ebigere birudde okubuuka kati lwaki 99 mwaji wadde omusingi kyonna kino kiva ku effect ey'ekifo nti lutobazi naye era ffe nga baservant constructors ne bwe lutaba lutobazi ekyomusingi okusituka eyo yenkola yaffe twagala nnyo nnyumba zitudde wansi ennyumba etudde wansi tenyuma waliwo client waffe ow'emayuge I was so happy with him yagambye noga nti nsaba mwene bwe mulaba nga ku pulaani omusingi guli wano wansi nsiko nze temufayo muŋŋambe nnyongeremu amatoffaali oba 200 munsitulire omusingi ngwagala nga guli waggulu okwongeramu ensawo za seminti 2 ne trip y'omusenyu nenyongerako amatoffaali sikiinaako buzibu nze kasita munsitulira ennyumba neeba waggulu nemmanya project yetandika next month this month end of this month naye nga material buli kimu byawedde oggulwa so kati bwondaze ekyomusingi omunene nenkijjukira amatoffaali yes guno gwonna nga bwe tuguyiseemu omuntu bw'abulaba osobola okukkiriza bamansoni bali basatu bamansoni be bafundi bali basatu n'abaweereza bali basatu gweosobola okukkiriza nti guno omulimu gwa nnaku 3 days naye singa nnaku lumu bbiri nnyonnyolera 99 osevinga obudde osevinga leba beauty obugumu kubanga ko kalungi ne bw'otakuba pulasita nga bukyali weebaka 99 ye bulooka gy'ozimba ennyumba n'omala emyaka 3 nga tonnasereka n'osanga nga tekulukutanga bulooka kubuli obubulooka obutini olwawo okusereka n'osanga nga zonna zakuluka ne bagaa nti kosi 3 zijjeeko oteekeko endala ekitali ku 99 esevinga obudde 99 esevinga leba 99 ekukolera ekizimbe ndowooza olaba engeri gye kiri straight naku 3 ndaba mugenda ku gundi ku biimu wow kati obwo bwe bulungi bwa 99 oli ayinza okujja n'akutiisa nga gwagenda okuzima n'agamba 99 simanya ya 12 naye muno mubaamu bubulooka simanya 6 oyo tamanyi ngeri ki gy'ogenda kutoba na bubulooka obwo bwe tuba tukuba plasita ku kubanga nyina ekintu kyentunuulidde noonya ettoffaali erimenyese likyambuze liba limu 2 naye wali ogula amatoffaali 100 ogenda okulaba nga 2 gamenyese ogula amatoffaali 100 baleeta 8 okitegeera naye wano 99 bw'ogula 100 lwero lwe baleeta n'olubala kubanga lubalika ne wali bagenda kuyiiya bakuyiiye ne bwoneefuula omugezi era ojja kgenda okufundikira abaakubbiye waliwo yagamba ye yeetuukira mu kirombe ne mugamba bali abasajja nga bakubba ne bw'otuuka mu kirombe bakubba bakubba olaba ate nga totegedde nti bakubbye so kati 99 omulembe gukyuse tunuulira ebibuga ebizimbe ennyo kati ebirina ebizimbe eby'amaanyi tunuulira bulooka kize bazimbisa golozi waabwe tewali ttaka lwaki tebakozesa buli genda mu kibuga mu Kampala tunuulira akeedi ezizimbibwa golowooza omugaga yatayagala kekkereza yayagala kufiirwa omugaga akeedi ezisinga za 99 eyakutte biliyoni ne biliyoni za sente gw'ogambe ggwe ow'obukadde 10 ow'obukadde 10 nti gw'okekkereza nnyo okusinga oli abagagga bwe bategeera nnyo ssente era singa tumanyi w'olaba omugagga waddukidde alaga sooka weebuze lwaki waalaga wabeerawo saving tewabeera loss so kati bwe mugaso gwa 99 eddusa ekizimbe okuva we twaze ndowooza nga tukwata vidiyo ababadde bazigoberera musobola okulaba we twatandikidde nakati abantu kye bazimbye kubanga ano waleero wabisi
line zezo zolaba 5 za lwaliro nga waliyo n'abalala bazimba eri munda. Servant Constructors enamba y'essimu kweri ku screen osobola okubakubirako obanga weetaaga such projects mu bwangu n'ozimba ekizimbe kyo mu budde obwangu bajja kuyamba tebakoma kuzimbira naye bajja nakuwabula oba okkulungamya ku butya bw'osobola okuba ng'okolamu omulimu gwo. Oyinza okuba ng'oga nti nandyagadde okuzimba nkole ntya njagala kino na kino kinaakola bajja kuyamba okuba nga oba oliawo ate okola omulimu obulungi. Enamba y'essimu ojja kuba ng'ogifuna ku screen eya Servant Constructors osobola okubaweereza WhatsApp oba okubakubira essimu. Engineer njagala kusiibula naye omulimu gumpoomedde. Eno Sinotrack wagambye bw'ogula buli obutono gwafiirwa kubanga abatono basuubula ku bangi. Kati eno kali akati tetwagala nti buli mu 16 kale katubale 14. Tubale 14. Mulimu buno eno kana akati ni bakatunda emitwalo 16. Kubisaamu obuntu 14 obeera mu sente mmeka? 16. Anti oli ajja kugamba nti nze akayumba k'ensitula katono ki ekinguza Sinotrack. Kisinzira okujjako nga tojja kakuba plasta. Kayina emirimu mingi egigenda okukolwako era ejja kufundikira. Bwe bukadde 224. Sinotrack omanyi sente zeegula? Miliyoni 1.6. Oba osevinze emitwalo 6. Kati yo saving ogenda gisangawa? Ebintu ebimu twetaaga kubiwa budde. Kati Servant Constructors ekyo kyeyambye omuntu abadde aspendinga mu butategeera. Omanye omuntu osobola okuspendinga sente naye nga totegedde nti ozikola ki, nti ozispendinga unknowingly. Naye nga buddeyo n'okwata ebitabo ga sente zina tezaaweze zitya. So ebintu ebifaanagana bwe biti bw'oyinza okulowooza nti ono tasevinze naye nga ye asevinze gwe mu ngeri gy'otategeera. Kubanga ndaba muzimbye ekizimbe kidduka siraba gye gulaga. Tegulina gye gulaga. Webale nnyo abalabi bo sooka obasibule n'abaagala Servant Constructors. Temufunika abantu babanoonya nze ripooti nzifuna. Nabagamba projekiti yange kiki mirimu mingi tugikendeezeeko. Nedda mukama wange emirimu sigamba nti mingi naye tetwagala kudisappointinga baklayant baffe. Twagala twekomitinga tetwagala tujje wano tukolewo ennaku 5 ate ogenda okujja nga site nkalu. Twagala tukuwa obudde bwe tumanyi nti we are committed to your work. Kati mulimo gwo gwe tukutte. Gwe tukutte. Kati mulina project mmeka ezitambula right now? Essaawa eno tulina project kati ziri mu existence. Tubadde tulina 2 naye nga waliwo egenda okutandika wiiki ejja. Tubere nga tulaninga projects 3. So kati awo tuba tusobola okuba nga tuzirunninga bulungi ne zitambula smoothly nga buli omu etambula ku speed. Abakozi beno baba beno abeeri baba beeri. Tetusobola kugamba nti shifting bano tubajjewo nga wano tewannaggwa nedda. Ebyo tetubikola. Era tumala kumaliriza mulimu gwa mukama waffe bwe gumala okuggwa then netulyoka tuba tuwaali walala. Sinza kweyongerayo nja kwagaliza birungi tujja kudda tukomewo mu nnaku mmeka okubanga guli waggulu? Okubanga guli waggulu nnaku 2. Wiiki eno wegenda okuggweerako leero lwakumeka? Leero lwakuna. We tunaayingirira ku lw'omukaaga tulinawo olw'enkya olw'okutaano we tunaayingirira ku lw'omukaaga tugenda kubawala okusinziira ku kye mulabye. Kino si kyagwogerera kyeyogerera kyokka. Waliwo ebintu ebimu nga togenda kyogerera but it speaks for itself. Kyo kyennyini kyeyogerera. Webale nnyo webalire ddala. Siyinza kweyongerayo nja kubaagaliza birungi byereere nga bwe nakutegeeza nti obanga oyagala Servant Constructors enamba y'essimu kweri ku screen osobola okubakubirako oba okubaweereza ku message ku WhatsApp bajja kubanga bakulungamya bajja kubanga bakuddamu. Bwe banaabanga akaseera kakola project bajja kugaa nti tujja gisobola. Bwe banaabanga bakyali busy kyembamanyiko bajja kugaa nti tukyali mu busy naye tuweemu wiiki 2 osobola okugumiikiriza oba nedda bw'ogumiikiriza bajja kukolera omulimu omulungi nga bali so committed. Mbaagaliza birungi ebyereere.
Eyo yebadde program Lugonvu's Show. Africa yonna tuwuliriza Lugonvu Show. Genda ke Bulaya, Latin America ne Buwarabu. Chikolenga Lugonvu, wuliriza Lugonvu. Tonsubya Lugonvu, mwana wa mama, mwana wa tata. Mwana gwe Lugonvu, muwulire alina ensonga. Lugonvu Show ng'ezimba, wuliriza Lugonvu yekka. Walabya Lugonvu, mwana wa mama, mwana wa tata. Lugonvu